Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kweba zago. Mulonje yekumide ku Trendy TV East Africa, number one online TV. Kweba za chechochoko la chamanyi nyonyonyonyo. Era nyongero kusaba antigua. Atana wa kusubscribinga, subscribinga. Kona mukadako osobolofu kubanga ofuna notification yabuli mauli dego na gituba tukutusi zako. Kakati amauli lagaka gwaole ilo chimanyi ba, tubadena abantu banji abavayo ku mikutu ejenja ulonga bagamba abantu babi bawambibwa. Tufunye reports nyinje z'abantu abawambibwa. Era wabadde ne ngombe gamba nti laba drone duka ne kumulundi guno. Ebibina bya security bivuddeyo ne biraga nti ensonga eno byagirinnye ku fete dabalaga nti balina be bakutte be balowooza nti be bali emabega w'okuwambibwa kw'abantu era essaawa zino bali mu kuba interrogatinga okubabuuza nti ki ekibadde nga kibaleetera okuwamba abantu. So jukira emabega ka otwakuwako ku ripooti nga security organs zinnyonnyola ku kuwambibwa kw'abantu era nga general locate yavayo na nyonyola nga yewe yadumira operation ye ng'omuntu n'asobola okubanga yakwata ba mastermind bano be nkugambyeko. Kakati tutegezeddwa nti ba mastermind bano babadde ba security operatives, babadde ba magye era ng'essaawa zino bakwatiddwa bali mu ku interrogating bwela. Tufunye ne list y'abantu bonna bonna abakawambibwako era gwali eyo. Sabo ulize list yeno bulungi. Olinzo kubanga mulimu relativo. Ngobade tochimanyi. Nga na ya wambibwa. Juki nanti echiretede chinocho na. Security operatives iba no kuvayo kusobolo kola konsonge no. Chivude ku pressure omukulu Bobi Wine. Jabade ya bateka kukuba. Yagama nti abantu bebe basingo kuwambibwa. Juki la chino chivade okuvanga kuminga. Tulikumpe kugenda mbululu bantu banji bawambiddwa abalala batiddwa mulimu n'abalala bavuddeyo bebataddeyo gye babadde bawambiddwa nenga batu nnyonnyola embeera eri mu makomera nga yakutulugunyizibwa na mbeera mbi nnyonnyonyonyo gye bayita mu makomera eyo. So kakati nga sinagenda wala kansoke nkutuseeko eno list y'abantu abo etuweereddwa ey'abantu abawambiddwa. Kakati bano bengendo okusoko kusomerako balaga nti bava mu kyotera bebana bamu abawambibwa ku side ze ye kyotera mulimu Javila Luyombia, Mahad Mukasa, Fahad Kasinga, Ronald Kawuchi, Balak Chaze, Sulait Chambade, Emmanuel Segilinya, Ivan Kawenja, Frank Lusembo, Delik Sebugenyi, Mahad Chakwa, George Kasumba, John Bosco Selu Nkuma ne Rogers Galiwango abababiri bensembyeyo be Wakiso. Bano bendiko nabo ba mukono Yuda Sempija, Juma Mukasa, Sula Chiwanuka, Joseph Chakwa, Muhammad Nahil, Junior Chibelu, Abdul Kalim Muganga, Twaha Kajimu, Isma Senkubuge, Steven Tulume, Muhammad Kanata, Gaza Karim, Muhammad Mutebi, Musa Male, Sowedi Ranga, Nejoli, Tukamushaba, na yewe Ruchiga. Joli Gertrude Kawoya, Wempiji, Abdurashid Mpiji, Ronald Mugera, Beka Kawoya, Victor Makenya, Godfrey Sembo, Emmanuel Bazila, Fred Chijambu, Willy Bogele, Muhammad Sechimpi, Abubo Nabe Mpiji. Shafik Nyombi, Andrew Kachinda, Vincent Muonge, Emmanuel Ngobia, John Chiwanuka, Ronald Muonge, Faruk Mukapa, Javila Luyombia, Mahad Mukasa, Fahad Kasinga, Ronald Kawuchi, Barak Chaze, Sulait Chambade, Emmanuel Segilinya, Ivan Kawenja, Frank Lusembo, Derek Sebugenyi, Mahad Chakwa, George Kasumba, abo nabo bechotela. John Bosco Selu Nkuma ne Rogers Galiwango be Wakiso. Kakati
Tuinao ne Yuda Sempija, Juma Mukasa, Joseph Chakua, Muhammad Nahiru, Junior Chibelu, Abdkarim Muganga, Twaha Kajimu, Isma Senkubuge, Stephen Ntulume, Muhammad Kanata, Gaza Karim, Muhammad Mutebi, Musa Male, Sowedi Ranga, Abobe Mukono. Kakati sofa yeyo listi abantu jeva tuwade aba wambibwa. Na ejuki la wali wona abantu abalabe tutanafuna aba wambibwa. Banji banji nyo nyo. Na inga juki la abantu wanobazeba wambibwa kumirimu jawe, mumakaga we, mkubonga batambula. Ngaba wambibwa emotoka, emanyikidua nga drone. Enanga wali wone ngombe baderi woka tingira ganti. Wolaba drone duka budusi. Enanga kureporti. Kuripoti jetufunye elaganti abantu abamu bano bakomawo naye nga bakomawo n'ebisago bingi nnyo nga we nakugambye abalala tebanna bakulabika kati jukira mulimu nabo be bawamba nga babatwalirawo mu kkooti ne gubasinga ne babatwalirawo eluzira mulimu n'abo abalala be bawamba nga tetumanyi mayitire gaabwe famire zaabwe nga tezirina idea kuwa gye bali. Nabalala bangi nnyo. So chenkusaba we kumire bwe kumizi ku Trend TV tugenda kuba tugoberere emboozi eno tukutuseko nebye bivudde mu interrogation y'abantu bano abakwatiddwa abali Magere police. Emboozi yonna tugenda kuba tugikuleetera biki bo bye boogera ani abatuma ani yabatuma okukola ensonga eno. So tugenda kuba tukutuseko aga mawulire gonna. Commentinga obo ina chewe mulugunyamu ne obo ina chotesa kusonge eno commentinga subscribinga kona mukadako osobola kubanga ofuna notification ya buli maulide getuba tukuletedde kuba tukyalondolera ddala ensonga eno okutusako ensonga zonna zonna lwaki abantu bano bazze bawamba abantu na buli kimu kyonna. Trend TV, yeah. Trendy TV, yeah.